nafuna ekirooto. I got a dream. Omwoyo Omutukuvu yabadde akinzijukiza emabega eyo. The Holy Spirit was reminding me recently. Nali nakafumbirwa mwami Sselumaga ng'amaze emyaka ng'esatu mu bufumbo. I'd just gotten married to Mr. Sselumaga and I'd spent 3 years in marriage. Ne nfuna ekirooto. And I got a dream Nga ngenze mu ggulu. when I'd gone to heaven. Kati eggulu eryo we nali. And that heaven where I was, Waliwo gates bbiri. there were 2 gates. Gate emu njijjukirako yaliko abasajja nga babiri naye nga abasajja bali bakambwe. I remember one gate, it had 2 soldiers, 2 gentlemen, but they were so tough. Nga baddugavu bawanvu. They were dark and tall. Bali tebasaaga. Kyenzijjukira nti baali tebasaaga. What I remember, they were not joking. They don't joke at all. Ne wabeerawo geeti endala. And then there was another gate. Geeti endala eyo waliwo omusajja saamutegeera bulungi naye mu kirooto nategeera nti yali Yesu. In that other gate, I don't remember very well, but I know in that dream it was Jesus. Kati twali mu layini. So we were in a line. Ng'osookera ku geeti eno ey'abasajja bali abakambwe benkugambye. When you first got in that first gate where there were the 2 giant dark men. Kati ng'ekisobola okuyisa okusala ove ku geeti eno odde ku geeti eri eya Yesu. When the only thing that can make you cross the gate with 2 gentlemen to go to the gate of the Jesus, Owanika buwanisi Bible yo bw'oti. you just have to raise your Bible like this. Nga bw'owanika bw'oti Bible ng'oyitawo. When you raise the Bible like this, you can pass. Nga kye kitambuliisa ekikuyisa ku geeti eri. It was the identity that makes you cross that other gate. Bw'oba toyina Bible nga emikono gyo giri empty nga temuli mu Bible. If you don't have a Bible and your hands are empty, abasajja bano waliwo ekifo mwe baalagiriranga abantu abatalina Bible naye ng'ekifo ekyo kizibu ng'olaba omuliro nga gubumbujja nga gwaka. there was a place full of fire that those who don't have Bibles were sent there by these men. Kati nze nali mu layini eri emabega. So I was in the line at the back. Ngenda okwetegereza. By the time I keenly looked, Nangamba naye bano abayitawo abadda sayidi eno kiki ekibayisaawo okudda sayidi eno eya and I was Yesu. asking, why are these ones going the side of Jesus? Nagenda okulaba nga Bible yeekuyisaawo. And I saw it's the Bible that takes you by. Nga Saara sibeerangako na Bible. And Miss Sarah had never had a Bible. Omutima ne gutandika okunkuba. And my heart started to whine. Nga ndaba layini etambula banaatera okuntuukako. And I was seeing the line was moving and they were about to reach me. Abasajja n'abakyala abaali mu maaso awo nga bataano. And these men, 5 men and women, they were about 5 ahead of me. Abasinga obungi baali tebalina Bible. Most of them didn't have the Bible. Ng'era omusajja bw'akusongera eno towoza ogenda bugenzi. And when these gentlemen point you to some place, you just go. Akusongera mu kifo eno abatalina Bible gye balaga. It just points you to a place where those without Bibles go. Kasita akusonge otandikirawo okukaaba kubanga olabira ddala nti ogenda mu bulamu oba okuzikirira. You just start crying there and then wait, they point you to that place. So ntuuka. So I reach. Nze nga ngamba nja beegayirira mutima gwange kye nalina nja beegayirira. I was saying in my heart, I'm going to beseech to them so that they allow me. Natuuka ku basajja. I reached these men. Neegayirira abasajja nenkaaba nenfukamira nenkola buli kyonna kye nakola abasajja nga bandaga ekifo kiri ekyo ekirimu omuliro. I beseeched, I cried, I wept, I lamented, but they were pointing to that place of fire. Mba ndi mu kiseera nga kwegamba nga mpanise nga manyi nti kati tewakyali kusaasirwa. As I was still in that same when I'd given up, knowing there was no more mercy for me. Mu kirooto n'endaba omusajja yali ku geeti oyo gwe nzijukira nti yali Yesu. In that dream I saw a man who I remember in the other gate was Jesus. Najja mu ngoye ezimasaamasa ennungi. And he came in shining, clean clothes. Kyava ayogera n'abasajja bano abakuuma geeti eno. That's why he speaks with these men who keep this gate. N'abagamba muleke. And he told them, leave her. Katumuweeyo chance endala. Let us give another chance. Ddayo wansi. You go back. Ddayo mu nsi. You go back the world. Soma ekigambo. Read the word. Kola ekigambo. Do the word. Ebigambo bye nawulira. Those are the words I heard. Soma ekigambo. Read the word.
naye nga gwe baŋŋamba nga ndi mu ntiisa gye sitasobola na kunnyonnyola. I was in a terrifying situation I cannot explain to you. Nze gw'olaba wano nange nakyalako mu ggulu. I've also ever visited heaven. Mpulira abantu nga bagamba nange nakyala nange natuukako mu ggulu. I hear people say I visited heaven. I've also ever reached there. Naye eggulu lyange lyali zzibu kubanga nakaabirayo amaziga My mangi. heaven was so hard because I wept a lot. Ekinnuma mu kirooto omwo What hurts me in the dream, abantu abalina bayibuli the people who had the Bible, baali batono. there were very few. Ekinnuma mu layini eyo What hurts me in that line I was in, abantu abalina bayibuli abawanika bwe bati bayibuli people who had their Bible and they raised it up, baali batono. there were very few. Ffe abataalina bayibuli Us who didn't have the Bible, banange twali bangi. we were many, we were multitude. Simanyi oba mwami Sselumaga ajjukira ekirooto ekyo. I don't know if Mr. Sselumaga remembers the dream. Nava mu kirooto n'amaziga mangi n'emukwata bwenti n'emunyweza. I left the dream with a lot of tears and held him so close N'ambuuza kiki. and asked me, what is Ne it? ntandika And omunnyonnyola. I started to explain to Ne him. mugamba hani mponedde katono ge yeena mbadde ngenda kufa. I told him I was going to die, I was going to hell. Ne mugamba kiri kye ndabye sikirabanga. And I told him I've never seen such a thing. Amatu gange gakyawulira bye nawulira mu My kirooto. ears still hear the things I had in that dream. Nawulira abantu nga bakaaba. I heard people crying. Nawulira nga si tekukyalina kukaaba oba kuli bakuyita batya simanyi na bwe nsobola It okkinyonnyola. wasn't even crying. It's something I cannot have explained. It was more than crying, lamenting. Nawulira omulanga. I heard cries. Nawulira emiranga gye siwulirangako emyaka gyonna gye maze mu nsi I muno. heard cries that I've never heard ever since I was in this world. Yesu yantaasa omuliro mu Jesus kirooto saved me from that fire in the dream. era ku mulundi guno And this time round, sirina kye ŋŋenda kwekwasa there is no excuse for me. kubanga nkimanyi Because I know bwe mba waakusikira obulamu obutagwawo if I'm to inherit eternal life, nteekeddwa okuba nga nnina bayibuli nga kye kigambo kya katonda I have to have a Bible as the word of naye nga God. kusi kubeera bubeezi na bayibuli naye nga natambula bayibuli But not only having the Bible, but when I walk to what the Bible says. era omulundi gumu manyi okwesekerera And one time I know how to laugh at myself. nenga naye banasaara Sselumaga And I say, Mrs. Sarah lwaki Sselumaga, tova mu kyejo n'osoma bayibuli n'otambula bayibuli yesu yakuwonya kufa Jesus saved you from death. Why don't you read the Bible and walk it? era bwensijukira bwe nanyweza mwami Sselumaga mu kirooto And remember that- nga nvudde mu kirooto I remember that time after the dream when I clung unto Mr. Sselumaga from the dream. yambuuza ekibuuzo He asked me a question. mirundi meka gy'osoma bayibuli mu lunaku How many times do you read the Bible in a day? nga sirinaayo mirundi giri awo gye nsobola omubulira nti oba ebiri oba esatu nali sigirina I couldn't tell him 2 or 3 times. I didn't have that. nga bayibuli ngisoma that is bwe mba nga nkiwulira When that moment, I would read the Bible when I feel like reading it. naye okuva lwe natestinga bwe nalaba ku muliro ogwo But ever since I saw that fire, nezzaamu amaanyi I encouraged myself okutandika nange okusoma to ebyawandiikibwa also start reading the scriptures. nzize okubagamba olwaleero I have come to tell you today, okusinziira ku kye nalaba mu kirooto emyaka giyise according to what I saw in the dream many years back, ekigenda okutusikisa obwakabaka bwa katonda what will make us inherit the kingdom of God kigambo kya katonda is the word of nga God. wakisoma When you read it, n'otakoma kukisoma not only reading naye it, n'okola but ekigambo you did the word. yesu yagamba abasajja bano Jesus taught to the other men mu kirooto in the dream n'agamba nti mumuweeyo kyansi endala that give another chance. addeyo Let her go back. asome That ebyawandiikibwa she reads the scriptures Abiteeke mu and nkola. put them in kati action. nze bwe ntyo bwe mmanyi So that's what I nti know. okusoma ebyawandiikibwa That reading the scriptures n'okubiteeka mu and nkola putting them in action, tebikuwa buwanguzi wano ku nsi kwokka they don't only give you victory in this naye ne mu world, bulamu obujja but also in the life that's coming ekigambo after. kya katonda The word of God, nga wakisoma when you read nga it, wakitegeera when you understood it, n'okiteeka mu and you nkola put it in action, ekyo kye kigenda that's okuwanguza what will make you victorious. nkirinako obukakafu I have certainty on it. nkirinako obukakafu I have certainty on it. nabiwulira I had them. yesu yajja Jesus came
n'ayogera banange buli omu abasajja bali sibakwagaliza obasinkane. I don't wish any one of you to meet the other men I met. Njagala bw'oba wakubasinkana I want you, if you're to meet them, ng'olina Bible mu ngalo when you zo. have the Bible in your hands. Bali abasajja bakambwe, Those men are tough. bali abasajja tebasaaga, They are fierce. They don't joke. bali abasajja tebalina gwe bamanyi gwe bawuliriza. They don't know anyone. They don't listen to anyone, even though you Kyeneewuunya ku beseech. basajja bali tebalina gwe bawa kitiibwa. They don't honor anyone. Bali abasajja tebalina lulimi, tebalina birala bye bakubuuza. They don't ask you any other thing. Otuuka mu maaso gaabwe You just reach before nga them tolina okuwanika ye when you Bible. only have to raise your Bible. Oba tolina towoza. If you don't have, you have no excuses to make. Bw'oba tolina, If you don't have the Bible, bano ab'oku nsi, those of the world, bano abakuuma gates ez'enjawulo, the men who got different gates in the world, bali basobola okunyigira ku liiso. they can maybe perhaps let you pass. Nyina awantu w'empise nga nkutte mu nsawo asikali n'omuwaayo 10 n'oyitawo. There are places I've gone by when I just given the askari 1,000 shilling. Oyina naawe ebifo by'oyiseemu katugambe ng'eyo mu malwaliro ng'oyina nga kwegamba obudde bwakukute dda naye kubanga oyagala kulaba omulwadde mu budde obwo n'obaako engeri gy'olabamu asikali n'omuwaayo k'omuwadde n'akuyisaawo. There are also gates, guardmans you've passed by, perhaps by tipping off with some money, and then they let you pass. Naye nze geeti gye nalaba mu kirooto, But the gate I saw in the dream, geeti gye nalaba mu kirooto the gate abooluganda, I saw in the dream, dear brethren, 1000 lwo terukolayo. your 1,000 cannot work. Ne bw'oba oyina feeza ne zaabu wali feeza wo takola. Even though you have silver and gold, you cannot use Ne that. bw'eba nga ku nsi kuno nga gwe waakabi wano ku nsi wali ebitiibwa byo tebikola. Even though you're the most honorable person on this world, your honor doesn't work. Ebimu ku byanzijukira kw'abo abasajja tebalina gwe bawa kitiibwa. One of the things I remember about those men, they don't honor anyone. Nayita ku geeti eyo lwa kisa kya Katonda. I went by that gate by the grace of God. Abantu bafiira mu tulo nga beebase. People die when they're sleeping. Kirabika nange oba nali nfudde simanyi. Perhaps I'd also died. I don't know. Nandizuukuse ku makya I would have woken up in the morning nga ndi mufu. when I'm dead. Ne mutandikawo omukyala abadde mulokola ayagala Mukama. And then you start, the lady has been born again. She loves the Lord. Naye ng'eggulu But when the heavens, nga bamalayika bali abakuuma ku geeti when the guardmen at the gate, nga bansongera mu kifo ekirimu amaziga. when they're pointing to a place full of agony and tears, Njagala kugamba I want to tell you, oba waakuwangula if you're to be victorious, bino ebintu bijeemu okusaaga. you ought to stop joking with matters of God. Leero w'oli enkya toliiwo. Today you're here, the following day you're being announced dead. Ate okufa kwa Bishop kwandeetedde nnyo n'obitegeera. And the death of Bishop brought a lot of understanding to me. Sisobola kukkiriza nti ekiseera kye tusigazza Bishop taliddamu kuyimirira wano ku kituuti. It's hard for me to believe that the time you're remaining with Bishop will never stand here and pulpit again. Bishop yagenze, Bishop departed. simanyi addako yandibanze yandibagwa. I don't know who is next. Perhaps it's me or you. Naye lwana nga bwe kisoboka muganda wange. But fight as much as you can, my brethren. Oyite ku geeti eyo. And you pass by that gate. Nkusabye nga aneegayirira Katonda. I beseech you, praying to God, Akuwe ekisa. that He gives you the grace, Otambule that you walk ng'omanyi when you know nti waliwo ekifo that there is a place totasobola kweyisaawo nga ggwe. that you cannot just take by yourself as you. Kigambo kya Katonda kye kigenda It's the okuyisaawo. word of the Lord that will make you pass by Nga that place. wakisoma, When you read it, ate and n'okitambula. then you walked according to it. Maliriza. I'm winding up. Layini nga mpanvu. It was a long line, a long queue. Naye ng'abantu abadda sayidi eryo babala bubazi nti omu babiri basatu. But people who were going the side of Jesus were countable. 1, 2, you would count them. Naye abadda sayidi eno erimu amaziga erimu omuliro n'ebirala baali bangi. But those going the other side with fire, agony, and tears, there were many.
njagala kubuuza I want to ask you, singa yesu akuyita kati if Jesus calls you now, osobola okuyita ku geeti eyo eriko abasajja ab'abakambwe can you pass by that gate that has those two tough men? oyina ekitambuliiso Do you have the identity? oyina ekigambo kya Do you katonda have the word of God? watambula ekigambo kya katonda Did you walk according to the word of God? tekigenda okukulokola It's what will save you. nze saayina bayibuli I didn't have the Bible in that dream. era waliwo lwensiriwala mu nsonyi okozesa ekigambo ekyo And sometimes I become foolish. nennemerera okusoma bayibuli nenesekera neŋŋamba gwe yalabako ku muliro And I felt to read the Bible and then I started laughing at myself. gwe yalabako ku muliro wataasibwa butaasibwa You who saw the fire and you were just saved. era naawe obeerawo nga tosomye bayibuli And you also be there without reading the Bible. abooluganda njagala kubagolokosa Brethren, I want to awake you. ekiseera ekyokubeera n'okumanya okungi ne weewaana nga bw'osomye bayibuli n'ogimalako omulundi gumu emirundi ebiri emirundi esatu ekyo si kyekigenda okukulokola kyokka The knowledge you have, having known the Bible, the scriptures and all things, is not going to save you. naye okuwulira n'okukola But hearing and doing, okumanya knowledge n'okukola and doing ebigenda okuyisa ku geeti eyo is gye what will nalaba. make you pass by that gate that I saw in the dream. oli ku sayidi ki Which side are you? yesu yankwatulwa ekisa nagamba muleka addeyo Jesus had mercy on me and told the guardman, let her go back. oyinza okugamba nange mukyala Sselumaga nange kolo yesu ajja kuvaayo agambe bano abasirikale mumuleke oyo ayitewo Perhaps you could say Jesus will come out that time and you say, let her go out. siri shuwa I'm not sure if Jesus will do that for you. era sijja nakikusuubiza And I cannot promise you that. nze nalabiraawo nga ntaasiddwa I just saw when Jesus had saved me. naye yesu yali tanaaba kundookola kuntaasa nga nakaaba But before Jesus saved me, I cried a lot. banange nalina entiisa sifunangako ntiisa ng'eri mu emyaka gye maze mu nsi muno I had a lot of terror and I've never got such kind of terror the years I've spent in this ebintu world. bingi bintiisiza naye kiri ekintu ekyokundagirira nti ngende mu geyeena kyantiisa nnyo Many things have terrified me, but the one of pointing me to go to hell terrified me so much. era yesu yajjira mu kiseera ekyo nga neegayiridde enkooyi n'agamba bano abasajja kubanga abasajja abo bawulira yesu yekka tewali muntu mulala yenna gwe bawulira. Those men only hear Jesus. They only listen to Jesus, not any other person. Tebalina gwe bawulira. They don't listen to any other person. Lowooza ku baganda abo abagenze nga tebalina Bible. Just think about your brethren who have gone without the Bible. Lowooza ku balokole ababadde mu kanisa abazzeeyo naye nga tebalina kitambuliiso. Think about the born agains who have departed from this world, but they don't have the identity. Lowooza ku balokole abaliwo mu nnaku zaffe abatanaba kuddayo ewaffe naye nga tebalina Bible era. Think about the born agains who have not yet departed this world, but they don't have the Bwe identity. njogera obutabeera na Bible sitegeeza nti awakaawo tolina Bible ba mu baagayo temuli Bible ogirina. I don't mean that you don't have the Bible. You have it in your bag or perhaps at home. Ogirina. You have it. Naye njogera ku Bible eri gy'otegedde n'otandika ogitambula. Eyo ye Bible gye njogerako. But I'm talking about the Bible you've known, you've read and started doing according to it. Kubanga n'abasiraamu balina zi Bible mu mayumba gaabwe. Because even the Muslims have the Bibles in their homes. N'abasamize bazirina. Even the sorcerers have them. Naye okubeera nti omusamize alina Bible si kye kigenda omuyisaawo wali ku gate. But for a sorcerer having the Bible will not make him or her pass by that gate. Naye wakkiriza mu kigambo. But did you believe in the word? Watambula ekigambo. Did you walk the word? Wakola ekigambo. Did you do the word? Wagondera Did you ekigambo. obey the word? Ogenda kuwangula. You're going to be victorious. Nakirabako n'amaaso. I saw it with my Bwe eyes. oba ng'okkiririza mu birooto nga bituufu. If you believe in dreams as true, Nalaba abantu batono abalina Bible ne bagenda Yesu we yali. I saw countable people who had the Bible going to where Jesus was. Ate nga towooza bingi ogimusaba oti just. And you don't make excuses, you just lift it up, you rise it.